Tukyagenda maaso ne program Abanoonya era mbakulisaayo mukuumula mwoko. Anoonya waffe eyasoosebwa aba teyakkoledde. Ono gwe nkuleetedde ku mulundi guno naye alina bingi by'otasaanye musubwako. Manya gange nze Nakagolo Mary nga ndi mwana musoga naye nga mbeera Luzira. Disitulikiti yange bagi Luwuka disitulikiti kwe nzaalibwa ekyalo Bukova nga ndi mwana wa Kyabazinga mwene original. We will not do Kutawanya. We will not do Bunuma. Mulambuangi. Bruma Butia. Banai. Abasajabat sovereign over Babachin. Oinzoqua galomuntum. Muntuna plecao. Olumalo kukula bawa fanana. Yena vow nagained. So kati ng'eddagala liri wano ewuwo. Waliza wamu nga gwe ku lulwo. Tusobola oba tusobola kutuukiriza byayagala wa byonna mbituukiriza naye abasajja bansobera omukwano ogumanyi bulungi ha wotuuka ku mukwano nkulaga omukwano naawe n'otya ngumanyi bulungi nnyo ogwo ogupimira kuki wona ngupimirawo wali mfumbiddwako iye nali mfumbiddwako naye twayawukana n'omusajja kati emyaka etaano kyasinga obbaawukanye kyasinga otwawukanye era bwenzi bwa musajja musajja ye yali mwenzi nga tayisa sikaati nange nendaba nga kinsuseeko ne nvaayo okusinga okufuna sirimu nga nkyali mwana muto neŋŋamba ka ŋŋende emyaka emeka nina emyaka 25 nzaligwa mwaka ki ndi wano wa 99 nina akaduuka k'enkola kaawo naye bankozesa bukozesa nze ku lwange neewuunya bwewuunya ku mukwano mungi gw'olina bw'otyo ate munno n'atuuka okubeera nga akusuulawo oba akuddukaku n'agenda mbalaba munnaye ye yali anzaala wamu nkyali mwana muto nkyali mwana muto nga tampa budde akomawo saawa 10 omulinda n'olinda n'omutuuka n'okwebaka mufumbiro oyina emyaka emi ha nayangu wawabula okufuna olubuto nalufunira ku myaka 19 nga wabikeera nakeera so kati njagala kubeerawo nga nina omuntu wange nga nsetolinze muzukulu wa Kyabazinga
okimanyi nti olwokubeera nti wali muto okimanyi nti nakyo kiyinza okubanga nayimu ku nsonga eyakulemesa nedda kale navaayo buvi nga ndaba kinsuseeko oba wakolanga ebyobuto nedda nga lwaki nkola ebyobuto ngaera nkola byakikulu kuba ffe baatubuulirira tewali kyetutamanyi kyogala basenga omulimu agukola bulungi nnyo basenga wange abalungi era mbaagala nnyo mwebale kututendeka kubeera abawala abalungi kintu kye bayita omukwano. Ogenda mulaga otya omukwano? Anaye Mukama Katonda wa mumpeera we papa. Olukomawo bukomi aba akyalina kukuba eri nga nawulidde dda nti omwami wange akomyewo nga ngenda mujjako by'aleese ng'amukulisaayo ng'amubuuzaako kajuisi wali buli kimu. Bisaanyizo ki by'alina okuba nabyo? Njagala omwami ng'alina amaka ge saagala byakugenda mu mizigo. Njagala omwami ng'alina ewaabwe ng'akwatagana bulungi nnyo ne famire ye nga tewali njawukana. Njagala omwami anaasobola okugenda ewaffe si bino byakawundoka ku byeddinisa nedda ebyo si byagala. Njagala omwami ampe ekitiibwa nga nange nkimuwa. Njagala omwami amanye omukwano kyekikulu ng'alina omukwano. Kuba wa myaka emeka? Njagala omwami ng'atandikira mu myaka 27 ku 3. Biki by'osobola okukola n'ebyotosobola kukola? Kaakati wasoma ki? Nasoma kyenkana ki? Nasoma kutuuka mu siniya 2. Naye nga nno omulimu gwange ogw'omu mutwe nasoma kukola school sweaters era nsobola ozikola bulungi nnyo wentandika okukwataawo ku mashini n'ennyonyi temanyi kudduka sikulimba nsobola bulungi nnyo ke kalimu kensinga otegeera mu bulamu bwange era ngutegeera nnyo njagala omusajja n'asobola okunteekamu ssente nsobole okufuna ezo mashini nsobole okutandikawo bizinensi nga yange ng'omwami anteesemu akasente tukole nga tuli wamu twezimbe tweyongereko nsobole okuyigiriza n'abo abatamanyi kukola ki kubikola. Okuteekamu atya obwesige? Obwesige bwo alina okunesiga kuba nze ntya Mukama Katonda sisobola kola nsobi yonna. Ennaku zino abantu bafuuka bayaaye nanti abo abayaaye be bano abaakulira Kampala kati ffe otwakulira eri mu byalo obuyaaye tunaabuyigirawa kyoga mu byalo teri bayaaye baana b'ekyalo ffe be bakuliriza mu kyalo eyo tetuli bayaaye tutya Mukama Katonda kyekisooka. Ebyobulamu biri bitya? Ebyobulamu kiriya birungi nnyo njagala omwami nga kutandika na siniya 4 nga anaanyongerako okunzimba mu birowoozo byange. Abakwetaaze bakufunye batya? Tunako mu kamera obawe ku namba ey'essimu. Abaneetaaze enamba yange eri 0751 049671 0751 049671 ya Airtel. Ya MTN eri 0763 66 15 osembyeyo 38 0763 66 15
Mubadde balabi balungi naddala mmwe abanyumirwa program Abanoonya. Nga sinnabasiibula. Ebitole bya laavu bye mweraze oba amapenzi oba omukwano gwe mweraze ku lunaku olwa Valentine's Day oba olw'abaagalana. Temubikomya awo wabula musigale nga mubitwala mu maaso musobole okukuuma omukwano gwammwe n'amaka gammwe nga gatambula bulungi. Bano sijja kusukkawo, ndi Philip Kaggwa, mukozi ne munnange Wire ali ku kamera mbere bulungi.